Obutagejja lubuto nga wakamala okuzaala nkiddamu. Obutagejja lubuto nga wakamala okuzaala. Bangi kuffe tusuubira okuzaala. Abamu twazaalako, abalala tetuzaalangako. Naye weeraliikirira ebigenda okuva mu lubuto luno. Weeraliikirira okubeera ng'ogejja olubuto n'obeera ng'alina kabbaaluuni oba akabbaaluuni akalimu omukka ng'omaze okuzaala. Abasinga kuffe tunywa eddagala naye olubuto ne lugaanirako nga wakamala okuzaala. Ngenda kunnyonnyola engeri gy'osobola okunywamu eddagala nga wakamala okuzaala, olubuto ne luddayo ne lwekwata ng'atazaalangako. Era ne bagamba gundi oyo naye gundi aba baana babi, ng'olubuto terulebera, olubuto lwekutte. Obunfunye bulungi. Naye nga mukutandikira ddala amannya bamuta Dr. Kansi wali lodede mu magezi. Musibe mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Mukulike omwaka omukadde era guno omwaka omupya mbagaliza ebisingawo era mbagaliza ebirungi. Mbagaliza okufuna okwensibo buli kaseera n'abaana kwe banaasangawo bagambe nti nno gamazima tata waffe yakola ssente oba maama waffe yatutegekera. Tuli mu kigambo ky'okubeera eddagala erireetera omukazi obutagejja lubuto ng'amaze okuzaala. Bw'obeera ng'omaze okuzaala obutafaanaganako oba kuyita gano mannya nti nno gundi oli lubuto naye nga ate toli lubuto, olubuto naye nga lwepise ng'omuntu ali olubuto. Mulimu abantu nga ye waaba atambula gata ne mufuukira gata naye nga tayina mwana mu lubuto naye nga olubuto lwazimba nga we yamala okuzaala olubuto lwafuuka olubuto. Muganda wange ogenda kufuna eddagala lino nga oli mumaze okuzaala nga olinywa ku makya n'olweggulo. Ogenda kufuna akava wala kafune nno mu bungi ko tekayina kubulamu kuba ke kasinga okuzaayo olubuto mu ddagala lyonna. Bakayita akavawala kafune mu bungi ongattiremu ettwatwa. Bw'omala ogattamu ettwatwa gattamu kamunye ongattiremu n'essere. Bw'omala okungattiramu essere seziwundu naye omugattemu. Obunfunyi bulungi ongattiremu n'omujaja ne makaayi bifumbe bemala okujja obulungi nteeramukko ku vvu. Bw'omala oteekamu evvu sina kingi osobola okukoona amanda gano ge tufumbisa emmere ne gafuuka pawuda n'ogayiwamu so that gajjamu gaasi oyo ali mu lubuto. Ku makya w'omala obifumba ne byesera bulungi jake ekikopo kimu ku makya nga kyokya nga tonnaba kulya mmere kinywe kikube wali. Then omala olye breakfast yo nga wayise weda kikanga asatu mutuntu kinywe kikube wali nga tonnaba kulya mmere. Then wezituuka nga wayise we ssaawa ng'emu lya lunch yo. Ekyeggulu nga tonnaba kulya supper kinywe nga kyokya kikube wali wayitewo essaawa emu lya sapayo. Ekyokulala bannakawere ebibaleetera okubeera nga muzimba embuto ennyo muba n'apetayiti y'okulya nnyo. Obunfunyi bulungi buliwo n'oba n'apetayiti y'okulya ennyo n'olya biri n'olya biri bijja kwekwata mu lubuto obeere nga tosobola kufuluma bulungi. N'abaana egaana okubeera nga eddayo mu sheepu yaayo esigale ngeri yange ereza omwana nga zinzibu. So to making sure to know to what tumaze okuzaala tulya ku fruits ne vegetables. Funa fruits ne vegetables obirenga nabyo bigattako mu kubyogenda okulya. Tunywe n'amazzi nga mangi. Nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala nabaga mazzi na ku bbiri ng'osamulanga mu Nyarwanda. Ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Amaanyi g'ekisajja na ku bbiri ng'ozena n'ozena bakuyita omuzinyi w'emmana. Ntunda muganda wange ebizugo ebyerusa ebyomuddugavu ebijjamu embalabe namusuna nebijjamu enkovu nebijjamu nebuno obugalo obwakona mu ebizugo bibayo kya bugalo bwakona amaaso gafaanagana byago gakusiiwa siiwa nabyo mbitunda.
ntunda eddagala ly'okuweebwa kujirako ekyogo ky'olufuno ne kujirako n'ekyogo ky'okweyambulula. Ntunda kasupalo okwo gwayagala omwagalwa waabeere ng'akwagala nnyo akusiriwale. Ntunda eddagala ly'emikisa, ntunda eddagala ly'obutakuzinira bwereere, eddagala ly'embaga erireeta abasajja abagagga, ntunda eddagala lya kabina n'erya mugaba n'erizaye ebbeere ne limya ne battutu. Ntunda mainly bedroom issues ebiseera ebisinga zonna. Bawu yakukyawa naye ng'oyagala mmukomyawo, oba omukazi yakukyawa naye ng'oyagala mmukomyawo. Muganda wange zibe ennaku mwenda ng'omusajja oba omukazi yakomyewo dda. Toweerabira. Nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe.